Hallelujah. Hallelujah. Natera. Senso palaba. Luganda mukama yebazibwe. Abensikiriza endala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasibye mukyana kubano era mwasize mutya buli omu obudde gyali. Mbabuuzaako Natera, mbabuuzaako Yamwegejja wa Yesu NKSM. Hallelujah. Nga tuzze olunaku olwaleero Natera twebaza ekisa kya Mukama. Sooka kumwebaza kubanga ffenna tuli balamu. Bw'owulira vidiyo alaba vidiyo eno, yes, olina kwebaza Mukama kubanga oli mulamu. Hallelujah. Yes, Natera mbasaba n'obuwombeefu abadde tannaye subscribingekaawo akone ne kukabbeeyo tekewo n'ekigalo ekyo kyenkolera ne komenti njaniriza ku oyo olina kyeweetaaga tugende ku maaso nakyo, olina ensonga kikiwulabye, obaddewo waliwo kyetaaga okulongoosaamu, waliwo ki? Yes, nkwaniriza buli ssekinoomu. Ekitiibwa n'entendo tukiddiza Mukama. Tisirwa amaanyi sirwa buyinza naye olwekisa tugulumiza Mukama. Mu kaseera kano njagala tulowoozeeko ku bulungi bwa Mukama Katonda byatukoledde. Haleluya. Mukama Katonda atukolera bingi bye tulabanga ebitali bya mugaso. Gwe n'ogamba eyo bimuvunaanyizibwako nze okuba omulamu nga nzisa. Haleluya. Bolowooza bajjamu fuse n'abatwala abatabata bimuvunaanyizibwako nga bimuvunaanyizibwako naye tulina kwebaza bwebaza. Ekirala ensonga endala muganda wange gwe abadde aweddemu essuube ng'owulira ennyiike mu ggwe, owulira osobeddwa, ekyokukola tekitegeera, waliwo ebikukutte, waliwo ebikuyuuza, bikuzzeemu, bikuzzeeru. Ke kaseera wulira ebigambo bino. Ekintu ekisookera ddala kye tulina okulowooza ku mutima gwaffe, omuntu waffe ow'omunda. Haleluya. Nja kwogera ku mutima kuba ffenna gwe tumanyi, endowooza yaffe ey'omunda. Olowooza ki munnange? Olunaku lwekyo twayogedde ku lulimi lwaffe, era tugenda kwogerako ku mutima gwaffe bwe bulowooza biryoke bifulume mu kamwa kaffe. Haleluya. Olowooza ki muganda wange gwali eyo? Oba otuulaawo ofumiitiriza ku ki? Ofumiitiriza ku fiica ey'omu maaso, ofumiitiriza ku bulamu bwo obugenda butambuza otya, ofumiitiriza ki? Haleluya. Olina ki mu ggwe ky'owulira muli? Okkiriza embeera gy'oyitamu okuwangula, oba okkiriza nti Mukama asobola okumpisa wano we yampisiza wali awaasooka, kitegeeza ne wano asobola okumpisawo. Haleluya. Yes, kikyo tuba tukwata mutwe nti Mukama bw'aba yakuyisa awaasooka waliwo leve esinga eno gy'olimu, kitegeeza bw'oba osobodde okuba nti oyise mu mulembe guli omukadde n'ojja mu mulembe guno, kitegeeza webaza Mukama. Leka omutima gwo olina okuwuliriza omutima gwo kye gugunafuyaamu. Leka omutima gwo guzzeemu amaanyi, gwe kennyini wezzeemu amaanyi, beerasenga w'obulamu bwo. Towuliriza ebigambo by'abantu boogedde ki. Twaliwo ne COVID, nze zitiibwa nkiddiza Mukama ab'omuntu bonna abalwala. Yes, naye nze ndi mulamu, nga ndi mulamu teyannuma, naye nga nze mbalongoosa, nze nkola ki, naye nga ndi mulamu. So bw'olowooza ki mu kaseera ako? Wali olowooza ki? Wali okkiriza nti nze COVID agenda kunnuma oba tagenda kunnuma? Nze waliwo omukozi yajjana ng'alina obulwadde kananizeeko kasooli n'agamba nga oba mpulira nekwatakwatako oba nina COVID, gwe tokkiriza nti namugamba nze ndi mulamu sirwala. Kati omutima gwange kye gwaŋŋamba kye nafulumya mu kamwa kange. So omutima gwaffe bye tulowooza bye bifuluma mu kamwa. Nga tonnafulumya kigambo, sooka olowooza kye ngenda ofulumya, kye ngenda okwerangirirako kigenda kunnyamba oba kigenda kunsuula. Muganda wange, mukwano gwange, mwannyinaze, taata, maama, ke kaseera emitima gyaffe tugirongoose gibe nga girowooza Katonda nti buli kimu akisobola.
emitima gyaffe tulekerawo giwa ebintu by'ensi bigenda tusuula bigenda tumalamu. Haleluya. Yes, katuteeketeeke emmeme ezaffe. Mulira ng'oteekateeka emmeme eyo munda mugwe ng'omuwa omutima gwe olwaleero wobadde tomuwanga mutima gwe gumuwe. Wulira ng'oyaayanawo Mukama omutima gwe mugambe Mukama byonna bye mbadde ndowooza binyigyemu bitwale. Ompe ebirungi bye nnina okulowoozangako. Onzigyemu buli kibi kye mbadde ndowooza mu nze. Obukyayi obubadde mu nze, obusungu, obujjo, obulyolyo, zonna enteesa z'omubi. Oli ne bw'abanga akukoze eki, abooluganda tuyiga okuzza emitima gyaffe tugibuuze ddala ono akitukoze, naye ate tulina okugenda mu maaso n'olugendo lwaffe. Tulina okugenda mu maaso n'olugendo. Toganya kino kye bakugambye kukusuula. Toganya kino kye bakugambye kukunafuya. Ke kaseera owulire ng'emmeme yo ogiwa Mukama. Owulira nga tokyalina kyolowoozaako wabula okulowooza. Oyinza olowooza yes gwe mumbejja kimpitamu tokiyitamu. Yes, kiyitamu. Naye ate waliwo oyo ali naawe gwe mukiyitamu naye. Tulaba omusajja Yobu. Yobu yayita mu mbeera zonna naye teyeegaana Yesu. Teyeegaana Mukama Katonda we. Gwe lwaki weegaana Katonda wo gw'osinza? Lwaki owulira nga Katonda waakuleseewo? Tannakulekawo. Lowooza ku birungi. Lowooza ku Katonda wogambe yes eno embeera ngenda giyitamu ku lwa Katonda ng'ali nange. Sente ziruddeyo bakumubanja emyezi mukaabirira omugambe Mukama wansuubiza n'oŋŋamba ndisasulirwanga nga n'entuuyo zange tezinnakala. Tuyiga okulwanyisa ebyawandiikibwa. Bye tugenda okwogera bye bigenda otuyambako okujjawo ate nga tukkiriza nti nno bagenda tusasula. Tulekerawo okugamba nti bandyazaamanya. Ezo kanziveeko nedda. Tozivaako. Wazikolerera n'entuuyo zo gino emikono gyo gye gyazikola. Kitegeeza bw'oba Mukama yagamba aliwo emikisa emirimu gy'emikono gyaffe. Kitegeeza najja ajja zikuwa. Agenda zikuwa zigenda kuvaayo. Bakuba sente zo zonna bazirya. Ekiseera kigenda tuuka zibalulumire bagambe oyo tutakwate sente za muntu ono tuzimu. Nyamirembe tetukyayina. Haleluya. So tuteeketeeke emmeme zaffe. Tulowoozeeko emitima gyaffe tubadde tugyesigisiza abantu. Tubadde tugisigisiza ani? Tulekerawo okwesigisa emitima abantu. Gimenyeka. Oyo omwami eyakukyaye, yes yakukyaye naye tabadde wo. Owajja. Omwana abuze, ye owajja tannabula. Teweteeka mu lubu lwabo abagamba nti omwana abuze. Owuwo tannabula. Teweteeka mu lubu lwabo abagamba nti omwami wange taliyo. Gyali. Tewali atalina mwami, tewali atalizaala. N'ekigumba Mukama akiwa omwana. Tulaba nga Kana yafuna omwana. Yamuwa omwana. Mama waffe jjajjaffe yennyini Saala ne jjajja Ibrahimu embeera gye baayitamu. Saala teyamala n'azaala. Gwe lwaki ogamba nti sigenda zaala? Lwaki ogamba nti sigenda wona? Omusajja yamala ku kikulu ku kidiba emyaka 3 naye nga tawona. Gwe kati weetwale nti egyo emyaka gye gijjo n'onoobeera nti oyimu 34. Yes. Naye ogenda kukiyitamu, ogenda kukiwona, wekiba kirwadde kigenda kuwona. Kati gwe siteeka emmeme eyo ogiyingizeemu ekintu nti kino ekintu ngenda kivaamu. Bw'onookiyingiza mu ggwe ogenda kuwona, ojja kuwa bujulize mu linnya erya Yesu. Nzikiriza Mukama. Haleluya. Kale tuteeketeeke emmeme zaffe tugende ku maaso ga Mukama abampeera omukisa Yesu nga tusaba ku ffenna. Haleluya. Yimusa ekizibu kyo ky'olina ky'obadde otadde mu mutima. Kyenkusaba mukwano. Yimusa ekizibu kyo ky'obadde oyina mu mutima ng'okitaddemu kisibye emmeeme eyo kikutaddeko obukyayi, kikutaddeko embeera yonna gy'otategeera. Ke kaseera okaabirire Mukama omugambe Mukama olwaleero yenze owaleero azze omutima gwange gunaazibweko ekyo kyonna ekibadde kinfugiramu, ekyo kyonna ekibadde kinnaabuusa, ekyo kyonna ekibadde kindeetera obukyayi, ekyo kyonna ekibadde kindeetera okwegaana okulowooza nti mpeddemu amaanyi. Haleluya muganda wange. Wulira ng'emmeeme eyo gifuka gyali.
omwoyo wa Mukama agenda atambula nga assumulula buli abadde asibiddwa omutima gwe, buli abadde alekeddwawo. Taata tujja mu maaso go nga tukoowoola Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Taata tukuyita mu kaseera kano, yegwe Kabaka w'abakabaka, yegwe Alpha and Omega, yegwe consuming fire. You are the owner, Taata. Tukuyita Omunazaalesi, jangu omamira Omwoyo Omutukuvu. Kitaffe, Omwana Yesu Kristo, tukuyita mukwano gwange mu kaseera akabadde kasibiddwa, mu kaseera we tubadde tuwegereddemu amaanyi. Tusooka okwebaza mukwano, weebale Yesu waffe, weebale Kabaka w'abakabaka, weebale Omusumba omulungi atusumbye okutuuka akaseera kano. Yes, tuli balamu newe weesunako owulira ng'obulamu we buli. Oli mulamu Taata wange ssebo, weebale olw'ekirabo eky'obulamu. Abazungu bayiiyiza naye mulamuka gukyaganye okuteekebwa muntu. Ogwabwe gwa ppimiro naye gw'ogwo tugupima. Weebale Omutukuvu w'abatukuvu, weebale Omwana gw'Endiga. Tuze mu maaso g'akaseera kano nga tufuka emmeeme yaffe gy'oli, otusaasire mukwano we tubadde tutambula obubi, emitima gyaffe we tubadde twagyesigisa abantu. Saasira mukwano gwange, saasira osonyiwe mukwano, saasira Kabaka w'abakabaka ku lw'ensi yaffe Mukama. Twagyesigisa abaana b'abantu ne twerabira nti yegwe weka, ne twerabira nti yegwe mulungi, ne twerabira nti gwasobola okuyamba. Taata emitima gyaffe tubadde tukyesigisizza abaana b'abantu, naye olwaleero tuzze gy'oli mukwano. Tusaba otukyuse mu mbeera yonna Mukama mwe tubadde tuyita. Saasira mukwano, saasira Kabaka, saasira Omusumba omulungi. Oli w'amaanyi tosangika, osaanidde gwe Omutukuvu w'abatukuvu, osaanidde ssebo. Watugamba ekibi kyaffe naye kinaabanga kyetwakadde nga bbendera emmyufu mukwano, onootunaza n'otutukuza. Taata tukomyewo, fe abaana ab'endemu, wagamba abaliba ababiri abasatu oli bamasekati gaabwe. Taata tusaba kisonyiwo ku lw'omukyalo oyo sonyiwa, ku lw'omwami oyo sonyiwa, ku lw'omwana akukoowoola essaawa eno sonyiwa. We tubadde tutambulira mu kibi, we tubadde tutambulira mu mputu, tetuwulira by'otugamba Mukama, tuwulira mmeeme zaffe, omubiri gwaffe gwe gutuyinza, ne twerabira nti omuntu ow'omunda gwe weetaaga. Oyagala mutima Katonda wange, saasira, saasira, saasira. Naaza n'omusaayi, naaza mukwano gwange, yonna gye tubadde twateekebwa, emmeeme zaffe mu byensi, tunaaze mukwano gwange. Naaza enfumiitiriza yaffe, naaza mukwano gwange. Ke kaseera tukomyewo gy'oli, wagamba we tulidda gy'oli, olidda n'ekigye tuli Mukama. Ke kaseera tukomyewo gy'oli, wagamba nti munsabe nze n'abawa. Mukama mukonkone, munaggulirwawo. Taata tuli ku lugero, tukonkona mukwano, gulawo kitange, totusibira bweru olw'ekibi ekibadde mu ffe. Tunaaze, naaza n'omusaayi olwaleero. Emitima gyaffe, omuntu waffe ow'omunda anaazibwa, amatu gaffe ganaazibwa, amaaso gaffe ganaazibwa, emimiro gyaffe, ennimi zaffe zinaazibwa. Leka Mukama Taata tufulumemu ebigambo ebisaanidde ebyakawogo Mukama. Tulabanga Taata Yeremiya yakuyita n'akugamba sisobola kuweereza kuba akamwa kange kabi, nsaba ompiseeko eryanda. Naafe olwaleero yisa mu kitundu kyonna ekibadde kitulemesa okukuweereza, otuyiseeko eryanda. Taata Kabaka w'abakabaka, Yesaaya yakowoola, naffe tukowoola. Gwe yayamba jjajjaffe Ibulayimu, Taata tukuyita. Gwe Katonda wa Isaaka, Yakobo, Taata tukuyita mukwano gwange, tukuyita Kabaka w'abakabaka. Ojja otuyambe mukwano, otunaaze n'omusaayi gwo. Mu kaseera kano twetaaga gwe, omuntu ow'amaanyi. Tuze bujja, emitima gyaffe gize bujja. Weebale Yesu.
Mwebale kabaka wabakabaka webale omusumba omulungi akaseera kale tata tujja ku Namulondo oyo okukimanya ebyaffe ebibadde byakwatibwa Mukama nga tetukyayina mirembe ffe tutasasulwa ffe tulwala endwadde ez'olukonvuba ffe tulwala okulemererwa ffe tulwala ebirwadde Mukama taata ebinwafu y'emitima gyaffe ffe tulwala Mukama taata ebirwadde eby'endowooza naye olwaleero Mukama tukomyewo gy'oli Mukama nga tukima obulamu obujja tukima omulembe omujja ku lw'ensi yaffe tukuyita ku lw'amaka gaffe tukuyita ku lw'abaana abasoma tukuyita ku lw'abaami tukuyita ku lw'abakyala abagumba tukuyita taata wagamba teri kigumba mu ggwe yemerera ku lwa buli ssekinoomu akukoowoola mukwano gwange leka tudde n'obujulizi obuva gy'oli leka tudde n'ekitiibwa nga kyekigulumiziddwa ekikyo ayi Katonda wange ssebo muganda wange yimusa ensonga yo mugambe Mukama ku lw'ensonga eno nkukoowoola onyambe onzije yeeyo gye mbadde ku lw'ensonga eno Mukama nzija gy'oli mukwano nga ndaba essanyu mu ggwe nga ndaba amaanyi mu ggwe wulira ng'oyiwayo emmeme yo wulira ng'owaayo ekyo ekibadde kikulumya omutima wulira genda maaso ng'ogamba Mukama kye weetaaga genda maaso ng'omugamba Mukama omusaala gwange gubadde guganye gubadde gutambula mpola naye olwaleero nenyesibwa levo nva mu levo gye mbaddeko ngenda mu levo endala mugambe obunafu mu nze mbadde sikyasobola kuweereza naye mugambe olwaleero nkomawo nkuweereza nate mugambe Mukama olwaleero sinze njagala nsigale njagala gwoba otuula mu nze onkozesa eby'ensonga mukaabirira akwambaza effeba mukaabirira akwambaza omwoyo w'amagezi mukabirire akuwa amagezi ago ge yawa Sulemaani naawe gaba akuwa mukabirire akuwa omwoyo w'okutegeera mukabirire akwawulire mu mikwano gy'olina otegeera egigendera mu lugendo luno egivaamu mugambe Mukama njawulira kitange omutima gwange guwaaba balina okutuulamu mukabirire muganda wange toggwamu ssuubi tokoowa topondowa mukaseera kopondowolera mukeebwa ebujulizi mukaseera kogweramu essuubi bwe bujulizi bwo muyite mugambe Yesu muyite mu Yesu olwaleero nzize gy'oli taata olwaleero nzize gy'oli taata nsumulula yonna gye nateekebwa nzigyako endagaano ezaakolebwa nzigyako emitima gyange bwe gubadde gulowooza naaza n'omusaayi gwo ebyange byonna ebibadde byawambibwa olwaleero bimpeebwa nga n'emyoyo emibi egikwata ebyange mu bbanga ebikwata ebyange okuva ku malusu amabi okuva ku kika kyaffe nti tetuli kulaakulana tetuli gejjoola tetuli banamirembe olwaleero tubikumako omuliro yeeta omuliro mugambe Mukama wagamba gwe Katonda muliro nonsuubiza nti olikulembera n'oseeteza ebifo nosendeza ebivo byonna ebibaddemu omubi mugambe n'omugamba Mukama waŋŋamba nti nno olinkulembera n'ojjawo ebisibo eby'ebikomo mukabirira olwaleero omugambe Mukama nzijaayo eyo mu ndagaano zonna ezibadde zankolebwako ebibadde bikwata obulamu bwange ne binnemesa okugenda amaaso mu bakama bange olwaleero ebibadde byambala bakama bange taata tebamanyi kye bakola saasira mukwano gwange leka obambaza omwoyo w'amagezi n'okutegeera ebiva gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu muganda wange gwe genda amaaso wadde akaseera tuba na katono naye gwe sigala ng'osaba sigala ng'okabirira Mukama omugambe ku lwaleero luno lwe lunaku lwange ekisa ky'olwaleero kimala ku lwange okukyusibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka wabakabaka webale omusumba omulungi taata tukwebaza kubanga we tukusaba owulira wagamba wemulikkiriza nti kyemusabye kibaweereddwa kinaabaweebwa weewaawo taata tukkiriza gwe Katonda omulamu nti buli kye tusabye kigenda tuweebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka wabakabaka fuga nga tuvaawo oluŋŋamya amagenda gaffe n'amadda gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona totutwala mu kkemebwa naye tulokole eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe
Amen. Tato Obwakabaka bwetubwaniriza ku platform eno, Obwakabaka bwetubwaniriza ku buli ssekinomu, Obwakabaka bwetubwaniriza mu nsi ze tulimu, Obwakabaka bwetubwaniriza mu nsi yaffe nnyaffe Uganda, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale nti Obwakabaka buse, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okussa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka, abampeera omukisa Yesu, abanjagalire, mwebale kubaayo, mwebale kukkiriza ku subscribingako ku YouTube yange, mubeere bulungi. Shalom.